nti abacha de mu rujaruno muri barunzi tata ye akuwo bujulizi aina ekisoro kyatute kyetumuwadde bwe kibanga nte eh sife twaze ebo mbanga mwamuwadde lino ebizaakayo agulwande gafunyemu kale mu mbeera eyo kansabe senekito nfunye akayimba kakuntwalire otuuke ewali re otuuke ewali re senga yabadde mu kilasi Hey, lade. Era mazima senga sigamba nga ki. Fe twagambye tuli bantu banjawulo. Abako mokole kusenga chakoze bali. Daba batafumbirwa. Senga yazeko chikola buzi. It is the final channel, be in the know. Ngamwe nawe mumanyi amaule nagaba wadeda. Ndi reipi olunaku olwaleero kubadde kukyala baba. Ono omusajja baamwogeredde ebigambo bingi. Naye alina okuba enyonyi yagirinnye. Ngaze aze amazeko wabula wenjogerera reipi alabudwa ne bamugamba reipi amagezi getukuwa gokka fenga abakwagalize nnyo olubuto lwolina lujemu oyo musajja agenda kutwala mu it will end in tears mbudde katami kano ngona agamba ye ex-wani wa Raymond eranga agamba Raymond obwenzi bwaliko tabula bangako jukira nakuwa katambika donizera nenkulaga message nebu video bwonna ngabala bula reipi buli omuna alowoza and reipi ajja kuulira wabula olunako olwalero remi p oba reipi nga wono chiita akakasiza ndi yeravu yanoga kasukali keko batu ongeremu akakasiza na agamba nedda kankutwale mbakadde Jala gide sente wana ye muna tulemeso kuchara wana mwe. Na ye reipi, alino kubaya tunulila bulungi mikolo jia rema na ajivala. Na gamba remono mugurini ya nyuma tetu inakakala complexion keka. Na ye neyesa laka gurini. E neyesa ilada laka gurini. Ila, wota ndiko kulava. Olabi dadale bintu vya rema. Nga yavye gombe dadala. E chirunji, kuma rema yali ya setting up banga mubutufu. Wabono okola shawa yona, olino kuangula rema. Wabono okola jindu chona, akapima kabade kurema, kadejirunji akapima kakakanyeko, nekada te kakakanyi wabula, ate keyonge derevo. Kubate, rei pia chintu okumanyachi wanisi. Wade wali wawamugamba ajemu olubuto, ave kumusagyoyo kuba obwenzi bwalina, aino kuba na muferemu yaye, kubera wawulirensi za abademu Dubai, Taki, Amerika. Dubai, Taki, Amerika. Na mamungama munaye, mujukire bintu bya nakaziwe, dokita asali omusituziwe migugu, jeava. Na afera nakaziwe wafe, mukola ku TV emu. Techibanga nawe, echisira nichiku goberera. Bana yenze sibyogeza nugumba wa maulire. Reipi, ndi musanyufu nyo, kuchokoze. Neka nsukimba wakata ambikano, ngabamulabula bamugamba omwana it will end in tears. It will end in tears for you but now you will duke muma angu. Na yeno sinugu, akatambika ako. Remi sima yinti uvana msa olaba nangu. Oya bani. Na yenda ne kupi vikide abatunde vikide wa mubala basanga mabala. Na mga mne zetoli inga, funo mtu wa zetoli inga. Recently na mga mba. Tumusabili. Bambi, agenda mubonyabonya yu mkwano kwa mwe, singa utosiru kulu nyo singa alujamu, uyo mwana malaya, banuwe malaya banaba wende mili. Tamo sobola wade, kwaze manjimbeni from A, I know him. Hakuwa na angenda limu ya ini mkamba, mkwano sibi sobola ebintu. Chensi vandi nyavo ke wandi vande gweze nabagambye abantu bachuka Raymond yali akora kuri haso ze yonga wasonda sente ze paka we yagwa ku mwana wo mango mu bisigwe nju kinagamba wano sijja kuvawo wengendo kuteka sente zange abasajja bakole ebintu bya rihaso bakolera dara rihaso abavubuka nagamba why okusala wo kubera no muntu oluberera Kanso, kente stinge kondawe. Kadri, we sanga mubadete mwanoga.
Ii, usubulu vere yungati wanoga. Gane yesebo oteka wembera. Ata watu watano gano kuteka wembera. Banai, ebya bintu mbiraba nyo. Bagamba, changu nyo kwa no mwalo mulunji. Neo mwalo mubino womu yita. Ata soka kusoza. Nogamba kariraba. Nkuyamba, ato soza. Neo wala mulunji. Boba anguwa. Na ye, weba anguwe nyo. Ngate wabaitaba malaya. Ero linagamba. Wakarabe mbaga za mulunji meka. Mutufu wa mulunji mbaga tebatera kutuka yu. Simanyo babwe wangu. Nolaba wakazi wakube mbaga. Ilamu nae babe na batyo batyo. Batono nyaba lunji. Abasinga bali avureji. Nese baba bali avureji abo bafumba. Omu kazo mulunji na yeta verika na iba nae. Abalunji tu bagala na yomu lunji. Omubera konga muliko ngabina. Ate na yere vuzi. Aziteka waguru nyo marking guide kwa nakiririza. Eba waguru nyeri mchenda. Kati kwe gamba. Na amalini zanga ate abagaga. Ekimu ku byama by'abagagga teri mugagga abana mukazi mulungi nnyo olw'ensonga omukazi omulungi ali expensive tayinza kukkiriza kugaggawala obeera mu bintu nga pate biki biki era mwe mulaba abasajja abagagga babeera ne bakazi baabwe nga bali awo bakigero bakigero omuno nga yoyo mukyala w'omugagga mbu yoyo nayingira mpenkoni nga naye akalungi kajjidde ku boda katadde obusambi ebweru kataddeko iyaringi n'obugatto obuwanvu ate abalungi zebera mukamotoka kakakakadde ne ndaba abalungi ne ngamba mubeereeyo nze ebyama by'abagagga mbimanyi neolaba omwana nga ze n'ekisawo ekinene nnyo basitula agasawo aganene kati aga agasawo mwe bateeka obugatto bwa hill muki nga bagenda kupate ne bagukweka omwo kati watuuka nga gamba can I use the toilet ng'ayingira mutoyi ng'akomawo ng'asaze ziri era ne mukunyuka bagenda mutoyi kuba akamotoka kaba tekakolaki tekaliiwo toyinza sente zonna zimalira ku makeup nakulya chipsi na pizza n'ofuneeza akamotoka kizibu akamotoka ako okafuna baliwo kokwerumya oba okkola ennyo oba okuba n'omukisa osobola okubanga obulungi bwo so robo kozeso kufuna akamotoka na yete batera gabira ko kadi bakuwa wika motoka so that kubana yama nyichi abeti nzeko ndika sitono ye changa emotoka yange nga njiza nga njiwo mulunji omulala gwegendereze nyo mugenda ku mikolo abalunji mujja balaba abalunji abasinga wali abaline ebyabwe na abalunji abasinga ajja ku mukolo nensawe nene era watuka soka kubuza toyi jeri nuluboza agenze kuita saa eyo toyi yafuka changing room agenda okudanga nyabula nyabula. Nga nyabula tokiriza nti ya yingide. Na yenga abalungi babuka emyala. Era nze ndi muntu w'abantu ba bulijjo. Njagala nnyo omukazi owa bulijjo. Atagenda ate kunteeka ku pressure mbe n'omukazi. Ate nga ninga alina ekizibu nanti buli omu akiraba. Njagala omukazi owa bulijjo ategerekeka. Ate nawe omubye nnyo. Ate nawe tulekeemu. Tulekeemu gw'oli n'okkola sente nyingi nnyo okufuna omusajja ndowooza mulabye mmanji eri waka basigambye nti mubi alina sente nyingi nnyo naye abaana baagambye ekyamulesezaawo nga ndabika temalaayo bulungi mbu temalaayo naye kale omusumba mmuleke sente omanyi ndowooza kino kiba ekyokuyiga eri abakazi abeeyerusa waliwo emyaka gy'olina okufiirako kasitoba nga weeyerusizza togezaako ne weeyeruse nnyo n'oyingira myaka gy'obukadde ojja labika ng'ekizibu ng'obulungi bugenzi awo nze omuddugavu baŋŋamba ndi muddugavu nnyo ndabika abalugwala baŋŋamba okwo ku komenti nero you are so black are you from the east or north cause okay I'm a Ugandan I'm a Ugandan I'm black and proud bannaye mwena bali ku final channel fuba nnyo kuba kale olwakaziga akakubaakuba mukko naye ate teweeyengeza teweeyengeza kufuuka ate lindaazi kusirira busirizi weeyaruseemu akamala ate naawe omuddugavu ennyo muddugavu ennyo ndabira ku Lydia Jasmine Lydia Jasmine muddugavu Black Beauty ayerini ntale va mu bino ebifaananyi bye mulaba ebya makeup ne Nuwaji Nuwaji naye muddugavu nnyo naye woolaba ebifaananyi bye Nuwaji in fact muddugavu okunfaanana niwoolaba ebifaananyi eyo gye bayita Photoshop eyo yo basobola okufuula omweru naye kati gwe ali eyo abagoberera bano
woga manti katinange yesawa mfanane chifana nyeche cha Jasmine muna yoja kutomerera yo yoja kutomerera yo butomezi kale ngasivuda kumulamwa panayo manyina ngina nempolokosa Zahara Toto Zahara Toto na yavudeyo na gambo yo mufere eto gama na yedo ni solo bino ya bikora kizukira doni solo ngagabe motoka ngagabe motoka bade sinalaba motoka jiwa wade Remy P na hena yoka anjinonye konfube okulaba anganji bawa ebintu kati bya kweraga bali bamulabula eno na yalumya reipi banaye reipi ayonge dokolumya bayaye abenugu mama mama abenugu tererete abenugu ebintu bya nugu na kuwa magezi gwe ekisi kati sirika ekisi sirika woba olemeddwa kusirika ba ekisi nga badoni zera ngono ekisi gwe mpulidde awa magezi okujjamu olubuto nga ekisi Zahara Toto kati sirika sirika Zahara Toto jijukira wano ebateekawo okuvuga jja ku TV zine bbiri kirinda deni kyali kikutidde miguwa kunyambala mujukira ebyo bidansi patenga byakatandika kyali kimutidde miguwa kyayambala engoye naye nayambala ebagamba banaye eno vita fomu oba kuresiti fomu ndi mundu ndi okay. Kati tetwagala kulaba bato ya TV zino NBS ne Supaka TV NTV ani asingo kwa bulibwa kubakati kibadde ku 11 11 kuba endabe eno manyenda kuzina ebintu nabyo tubyogera mu lulatini bulisawo bojja kwetonda eno waliyo sali eno waliyo doni solo kati simanyo ba NBS funyirira kanywe batere bajikube yokubiri naye nga ffe ku final channel tugamba Katonda yabadde mwene ensonga Remy P oba Ray P mwana muwala we yagaleko yasooka kwabula kati kimuloba kuba omwana ataddewo omubiri woowe agambye nti omuyaye ono naye alimu akeddubayi nze wangamba nti omwana oyo yayita keddubayi mfunamu akatengo kubanga abaana b'eddubayi bagezi Dubai taki bagezi kufaino chano woboli Dubai obataki mwembati ya mbalaba ni ngamba anio ya yogera Dubai taki ngamboke kuto norirane ya maso amoji wa abana Uganda abali Dubai taki bagezi nyo anyway nyongero kujukiza nda mauli ya kakutusibu wako Home Connect Properties Uganda Limited. Kwa ya galo kula kula na okolo mkolo. Ngadale wame bakola wame mkolo we uo. Habana wame jeba leto mkolo. Ngadeto genda kutu wala wane ibo msasule. Hii. Kwa takani ni Home Connect Properties Uganda Limited. Bakuzimbi la makaa. Bakuguze taka. Bakuwela andi taito. Polodi zonaza atano kuchikumi. Okuva kumilioni musanvu. Paka kuchinana. Ojitegera. Kati gwe wosobola wogwa kiba kirungi nnyo n'otepika woberanga olina kyosobola nga ddala olaba okisobola sasulako ekitundu omaleyo mpolampola awo Home Connect ekukwatirako kukwatirako mpolampola ekuwa omukono negamba wa zanero naawe kulakula nako nze nakikoze da nakikoze nyagala kuyingira ya 10 nawaddeyo ko musanvu at least kati esatu njaziiriba esatu nsobolo ziiriba mu butuufu. Hii, kanawe chikole, ate wawo ya galo gende weru okubere yo okule ngosobolo okubere anga unache wekula akula nyako. Kwa ataka neba nafe abata Urbanic Tours and Travel Agency, baline mirimu weru Dubai, Taki, Jenti, Nyo, na yo wajirina, China, bakwa ataka nana bo. Ayagalo okula ambula, ayagalo kuprocessing a visa wa passport, bichibi renew of your nebe vya wazungu, vya sitegira bulunyi, mbanyi sirinyanga kunyonyi. Katisema mulio manga ambazanero, twagala okusondera ogende Dubai kubaba naye abana ku YouTube bagenze Dubai obakatize nalagawa peni nalagawanze obewa sindika mu watu alekeo situale mu America kube Dubai mbukumpi milioni mu kitundu oba satu simanyi okufaino chano mumbanye byennyo naye kanete tenka jenda benga nange mbasalako. It is the final channel, be in the know. I'm out for now.